Eggwanga liruka Museveni singa ekisanja kye ekitandise olwaleero akimalako ajja kubabuziza emyaka 40 nga yafuga Uganda okuva lwe yakwata obukulembeze okuva mu lutalo olw'ekiyekera obwakomekkerezebwa mu mwaka 1986. President Museveni mu bbanga lino lye yakamala ng'afuga Uganda azaalina ebisuubizo by'azaakola mu ntambuza ye y'ebyobufuzi eri bannayuganda kyokka gye biggweredde nga yeekubye endobo ebigambo bye ye kennyini n'atabitambulirako. I think this is a fundamental change in the politics of our country. Because in Africa we have seen so much change that change has become meaningless. It's no longer change but merely turmoil. This group getting rid of that group and that group doing worse than the group it got rid of. Now, please, I do not count us in that category of people. Nga gavumenti ye yakawamba obuyinza mu mwaka 1986 yasuubiza okuwaayo obuyinza eri abantu ba bulijjo okuva mu mikono gy'abannamagye be yakulembera okuwamba gavumenti y'Obote mu bbanga lya myaka 4 gyokka, kyokka kino kyamulema era kyamutwalira emyaka 10 okuteeka akalulu akaasooka mu mwaka 1996 ke yawangula. Mu Mei wa 2001 nga yakaweza emyaka 15 ng'afuga Uganda, President Museveni bwe yali ayogerako n'olupapula lwa New Vision yasuubiza bannayuganda nga bw'agenda okuwaayo entayo mu mwaka gwa 2006 kyokka wayitawo emyaka 2 gyokka. Mu 2003 ekibiina kye kya NRM mu lusiika lwaki ekyankwanzi kyatandika kaweefube okujja ekkomo ku bisanja eby'omukulembeze w'eggwanga. Ssemateeka eyabagwa ku mulembe gwa Museveni era yalagira nti ebisanja birina kuba 2 byokka. Mu mbeera eno buli mubaka mu NRM okisa ekiteeso kino yaweebwa obukadde 5 okusobola okuggusa ekiruubirirwa kino. Mu 2005 ng'ebula omwaka gumu akalulu ka bonna kaddemu okkuba, Paalamenti yajjawo ekkomo ku bisanja era mu 2006 Museveni yakomawo nga n'ebisanja ebyaddirira okuli 2011 ne 2016 tewali era asobola kumukuba ku mukono. Mu 2012 Museveni yaddamu n'ategeeza nga batagenda kuddamu kwesimbawo kasita n'aweza emyaka 75 kubanga entegera y'omuntu asukka emyaka egyo eba etankanibwa, kyokka nga yakatambulako omwaka gumu ku kisanja kye ekiwedde. Mu 2017 yekyusa mu kiti ng'embazzi n'akozesa ababaka ba NRM era ensimbi zayitingana ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga ne ligibwawo okumusobozesa okwesimbawo mu kisanja kyatandise olwaleero. I think after 75 the vigor, I think there's some scientific idea there that maybe the vigor is not as much after 75 years. So that one I wouldn't quarrel with some. I know there are some leaders who have been leading even beyond 75, but I think if you want very active leaders, it's good to have the ones below 75. Nga 12 Ogw'omusanvu 2016 Museveni yasuubiza nti olunaatuukira omwaka 2020 buli munnayuganda asookerwako ajja kuba asobola okufuna obukadde 3.5 buli mwaka olw'engola empya ey'okusimba emmwanyi, emmere n'ebibala buli maka, wabula lutuukidde olwaleero nga buli munnayuganda gaakaaba gaakomba. Nga 12 Ogwokutaano 2016 omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni bwe yali alayira yasuubiza bannayuganda okuseseetula eggwanga lino okulijja ku luse lw'amawanga galunkupe okulituusa mu mawanga gali yaddeyaddeko, wabula atuuse kulayira ng'embeera yeyongera kuba mbi. Twagadde okumanya oba ebisuubizo by'omukulu ebize bikyukakyuka biva ku mbeera ya ggwanga eganya okutuuka ku mutendera gw'ayagala oba bakkiriza ebisuubizo bye be baliko ekizibu. Si gwe gusoose ajja alaga nti nja kuwummula sijja kulemerako. Naye nga bwe ŋŋambye ku ntandikwa nalekerawo okumunyiigira ng'omuntu, nyiigira nnyo ne neewuunya oyo akyakkiriza kyagamba kubanga naye yennyini nga General Museveni sirowooza nti gayogera abikkiririzaamu, naye bo bagamba batuuka batya okukkiriza byabagamba ebbanga lyonna. Mathias Mpuuga Nsamba omubaka omulondo wa Nyendo Mukungwe agamba nti emirundi kumpi omukaga omukulembeze w'eggwanga gy'azze asuubiza okuwummula naye ekyusa gisiga ekifaananyi ekinene ku bisuubizo ebirala by'azaakola ku busobozi bwabyo okutuukirira. Bw'oba onimbye ku ky'obuyinza nnyinza nti okukakasa ku kirala kyonna nti oba ojja kukyusa eggwanga ligende mawanga g'abannaggwa dda, tewali ggwanga lisobola kukula ng'ekizibu ky'ebyobufuzi tekinasalirwa ddagala. Mpuuga agamba tewali kitasoboka ku bisuubizo bya Mwami Museveni by'azaakola, kyokka omutima ogwagaliza eggwanga okutebenkera mu byobufuzi gwe gukyagaanye. Ku bisuubizo eby'ebyenfuna omukulembeze w'eggwanga by'azze asuubiza ne bigwa butaka. Issa Ssekitto omwogezi w'abasuubuzi mu Kampala agamba nti omukulembeze w'eggwanga asikidde ebizibu ebibbisa ebyenfuna by'eggwanga naddala emisolo egisukkiridde ku basuubuzi era kigenda kumbeera kizibu okubiddabulula kubanga emyaka 35 egiyise alemeddwa okubikwata amavumbavumba. N'olwekyo Pulezidenti asikidde ekizibu kasita gw'asikidde era ye Museveni, kakati ono eyamusikidde ye tuhabulwa kuba eryo tulirabye kati.
tuhabulwa asikidde Museveni mu kisanja kino eky'emyaka 4 kigenda mubeerera kizibu nnyo mu byenfuna singa ffe abasuubuzi atugulirako ddala olutalo ng'atukooye. Nali maaso ga president n'atugamba nti abasuubuzi nagulawo omulyango nengulawo n'eddirisa ne muyita mu kamooli nja batugirayo. Wallahi kaakati atutugirayo naye yeetuga ettabi kwatema ate yatudde ku busanso kubanga omusolo we guva kwe bagerekera security netwala 3 ku buli 100 n'omwaka guno n'ogujja ne mu covid. Sekito agamba nti olunaku gavumenti lwerizukuka netandika okusosowaza ebyo byokka ebisitula ebyenfuna by'eggwanga naddala ebireeta emisolo okusobozesa okuyimirizaawo embalirira olwo linatandika okukula. Okaaba emisolo ne batagikendeeza n'okaba nti sente za covid mutuyambe abanene batutta sente zonna bazitutte n'ofulumya package era n'owa banene n'ogamba nti kaakati twagala likavale ya covid n'owa security. Nze ndi wa poliisi ndi musirikale nti gye naazisanga mbadde nga nti ndi wa business. Jjukira eggwanga ttunde mwasomako ku budget mbu Uganda etuuse mu bitundu 7 ku buli 100 nze nawakana. Olwaleero tuliriyoni ezitubanjibwa budget twagikutulidde wakati tusse mu 50 where is the 20? Hafu kusolooza hafu kwewola naye nga batubanja mmeka. Eggwanga liri mikono gy'ababanja. Everybody is demanded. Okusinziira ku Emmanuel Dombo akulira ebyamawulire mu NRM agamba nti sikulemererwa naye wakyaliwo ebikyagaanya okuggwa era mu kisanja ekiddako omukulembeze w'eggwanga Essira agenda kulisa ku nguzi naye ekyokulowooza nti emyaka 35 egiyise n'okusoba waliwo ebimulemye tekiba kya bwenkanya. Siga nti biganye naye nga biki ebitanaba kuggwa. Ekyo kye kimu ku bintu ebikyatubobya omutwe kubanga corruption ababbi ne boleeta amateeka bagunjawo enkola endala. Yoweri Kaguta Museveni leero atandise olugendo lwe olumutuusa ku myaka 4 ng'akutte enkasi ya Uganda. Wabula ekyebuuzibwa ekisanja kino kinaakola enjawulo ku ebyo ebize birema oba olyawo n'okuddamu ekibuuzo ekinene eky'okukyusa obukulembeze bw'eggwanga mirembe. Judah Musisi, BBS Serefina, ageesigika.